Discipline. Obuntu bulamu n'okulaga empisa mu maaso g'abantu tulina obuvunaanyizibwa okuteekawo ekifaananyi kya Uganda ey'empya. So empisa zaffe eza bulijjo ze mba mugenda nazo temukkiriza muntu yenna basomoza basiwula mpisa. Tulage nti tulina empisa ne bwe tuba tusomozeddwa. Ekyo kijja tuyamba okuuma obulamu bwaffe naye n'okuuma ekifaananyi kyaffe. Muvuge bulungi bannange. Okukyamuka mujja kukyamuka naye tetwagala bubadi ku piki. Abaana bavuga zugu temukubasama. Abaana bavuga zugu togiyimirirako temwekyanga nnyo tusobole okugenda nga tuli balamu tukomeyo nga tuli balamu nga tewali afunye ekisago kyonna kyonna. Tugenda Masaka tumanyi Katonda agenda tukulembera tugende bulungi mpaka tukutuuse ate tukomeyo bulungi. Oluzungu ya nekirala tumanyi nti waliwo abantu be bataddeeyo babasoomooze babanyiize engeri gye muli bangi mulwanagane nabo mubanyoome ababasoomooza mubakube igino mubalage nti tulina ekigendererwa kinene nnyo ekisinga ebyabo ekisinga ebyabo tugenda Masaka enjogera oluzungu makolo kakumaiza comrade makolo kakuma yango tuwesa banaye tugaziwemuko kabaka kingi saha ayingidde omulo ya kabaka saha ngali ne nubiani kabaka saha ayingidde ne nubiani Katino gwabadde akyalinda ebirango fetwayolekedde dda omukulu abadde atuuka ku kitebe ekya NUP naye ng'ate tuvuddeko ku buuyi obwo mwenna olunaku olweggulo mwategedde kabinja akamanyikiddwa nga DP Block ke nababuulira nti ko omulimu gwako omutongole gwa kubeera nga kakyankalanya buli kibiina kyonna ekiri ku ludda oluvuganya gavumenti
Omulimu guno bagukola nga tewali mulala abavujjirira wabula Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Intention y'abantu bano ya kufuna bifo, intention y'abantu bano ya kufuna bitibwa. Wabula abantu bano babulwa ne kibanyonyola bannayuganda kuvira ddala mabega. Bakulu ddala mu myaka era baludde mu bintu bino n'ate tebalina kye balagawo ebbanga lyonna. Gye bujjako ongera kuba nkuwa akatambi olabe ebigambo bya hula bahu oba muyite embidde. Onono ng'akunnyonnyola DP Buloko yeetya, ng'akugamba lwaki abantu bano olwaleero bali mu kulwanagana ne Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Akatambi ako nkayina era ngenda kakwa mu bujjuvu okote buliro. Wabula ngeyo tetunaba kubeera nga tutuukayo. Anita Among oluvannyuma lw'okuteekebwako envumbo eggwanga lya Amerika avuddeyo era n'abalatanga bulijjo bwakola. Ku luno teyeegaanye yadde okugamba nti nno talinayo kantu, wabula agambye nti ye talina kyayagala mu ggwanga erya Amerika. Tekimulobedde kuddamu bigambo bye yayogera gye buvuddeko oluvannyuma lwa yuko omuteekako envumbo. Yagamba nti ye ne bwe baggala amakubo gonna kebatamumma viza egenda Bukedeya. Era olwaleero atwongereddeko nti ajja kudde Bukedeya yeerimire muwogo we bw'anaabulwa ekyokulya. Agambye nti abantu b'e Bukedeya be baamutuma mu Paalamenti okubakiikirira naye tetumanyi ngeri kijja abakiikiridde ku malwaliro ge twalabako mu bifaananyi ne mu butambi agakutte mu mbina bina ate nga ye e Bukedeya yennyini gy'alina mansion lubalala. Katumala okulaba akatambi ka Anita Annette Among ate nkomewo mbabulire ebigenda okubeerawo oba ebibaddewo mu wakati mu lugendo nga Bobi Wine ayolekera mu bitundu eby'e Masaka gy'agenda okuba olukuŋŋaana olunaku olwaleero ewali ebikujjukoko n'okwejaga ng'abantu bamulindiridde ebitagambika. Katumala okulaba Anita Among. Do I need to go to America? I was sent here by people of Bukedeya. I am what I am because of my people. I am not because I want to go and get a donation. If you're saying there will be no food, I'll go and dig cassava in Bukedeya. Biebyo no batayi bangi. Kati olwaleera Anita Among talina njawulo ne mukama we Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Yakopera ddala okuduula n'ebyo byonna akootakoota mu galumonde ajja kukiwulira. Ffe tumanyi bulungi nnyo nti abantu bano engeri gye babadde bagenda manga ge Bulaaya okufuna obujjanjabi, gye babadde baweereramu abaana baabwe bweru w'eggwanga, tuli very sure nti impact weeri envumbo eno bw'eteekebwa ku bakungu nga bano. Ate era kituwongera okuba ekyokulabirako eri abo abalala abaali yagadde okukola obulyake n'obubbi. Newankubadde ng'ono alemeddeko nti no bamuteekako envumbo olw'okubeera nti ateeka omukono ku anti-gay bill. Bino byawukanamu kubanga omulundi guno olukalala olufulumya okuva mu Amerika lutwalirako omwami na mukyala akabonero akalaga nti lwa bulyake, envumbo eno ya bulyake, teriimu yadde omulundi ogumu anti-gay bill. Era Anita Among kuno toyina bw'otandika kunnyonnyola bantu, toyina bw'otandika kugamba bantu, nga ne mukama wo kennyini yakweviriddemu. Olina okumunnyonnyola oba ddala enjuyi yo oba nedda. Naye ng'ate information eriwo UK gyewa eraga nti ddala enjuyi yo. Bangi ku mmwe olwaleero bagenda okuddukamu NRM nga bwe mbadde nkinoganya, kubanga akaliro keeyongedde okubindabinda buli wamu. Kabere Tibuhaburwa yennyini abakubeera nga teyalina bwannannyini ku kibiina ekyo yali badde olwaleero akyabulira. Era bwe wabaayo omuntu eyali yagadde okunnyuka olwaleero alekeraawo oba olutayalinga ku kifo ky'aliko ye Tibuhaburwa, awulira ddala emyaka gye egy'obukadde agiridde bubi teyeeyagaddeeko yadde omulundi ogumu. Naye nga baamuwoni nga kuva dda lwakubeera nti teyawulira bye baamugamba, yeefuula ndiwulira. Kati olwaleero ali mu muliro talina ngeri bw'aguvaamu. Ate nno nga bwe neeyamye nti leero ŋŋenda wuubako olumu mu International Criminal Court, ŋŋenda kugendayo mbabuulire biki ebiriyo. Efujjo n'ebikolobero bikyeyongedde era bino byeyongera okulaga bwino omulala alumika abakulu bano. Kuva Karim Khan bwe yali wano, nkyukakyuka ki ekoleddwa mu International Criminal Court ebyo byonna ojja bbiri ndiira mu vidiyo eddako. Kati tuli ku Anita Annette Among, omukyalo ono ye byonna byonna ajja kubyogera. Naye ate akyali kugwa UK na Amerika ko ne UAE baplaningana mu sensharinga ku bwa sipika wa Paalamenti.
agenda kubera ngakadde kona n'emirimu gimugobwako. Ebyo nabyo tubirinde rujja. Nduba tuliddeko katono era njaduba wa mubujjuvu. Ninga gwe kyobomanya kadde kona nitamonge kifecho kyalimu akigobwako. Kakati no batayi bange awatali yaddo kuwananya tolekeddeke omukulu amanyikiddwa nga Mbidde. Ono bannayuganda bangi bamutegeredde mu kwogera olulimi olufuti-futi mu ngeri eri endala ekalubamu. Ono avuddeyo n'atabukira DP Block era n'abalangira okubeera n'enkwe. Abalangidde emyaka emikulu naye nga tebalina ke beekoledde. Abalangidde okuwangaalira mu kintu kino mu Uganda naye nga ate batulugunya abo abaakakiyingira. Well, nga bwe ntera okubagamba nti ebigambo byonna bwe biba nga ate biyina information gye bituwa oline waba byogedde nga tali omukuffe, tewabaawo kitulobera kubiwulira. N'olwekyo katumala okuwulira ebyambidde Hula Bahu oba Hula Baru oba yeeyita atya, ate tulyoke tulabe kiki ekigenda okuddako. Tewerabira nti programu ene wagiddwa Sheikh Ashraf omulombi w'eddua. Munonyeko ku namba yeweria ogowe naine embeera muyite tali nnungi. Akulombere dua buli kimu kijja kubera nga kiterera. Nga mfundikira programu ya kadde kano, kamaloba wa Mbidde, ate tudingane tulabe obutambi obumu kwebo obuli mu bendo bendo lyebuddu. Abayimbi bayitirivu begatidde ddala ku mugendo omulundi guno era bagenda kubeerayo mu bendo bendo lyebuddu eyo. Tubalindirire katumalola ba Mbidde nga kutotolera DP Block eki. Mweraba. Bibina ki ebikola DP Block? Nkubulidde PDP, SDP, some members of DP. Anti members si kibiina. Kakati tosobola kugamba nti ate babeera mu Block. Nga just abakola ebintu ebyo nabakunyonyodde ebigambo ebibadde ebanyonyola. Okay, they're nomads. Eh, nomads. Be bali abagwa mu biri bi, eh? Bawazoks, palokas, numbuskulls and dingo berries. Those are present when in UP mweyaje kigambo ka dingo. Dingo. Dingo berry. Kitegezera omuntu omutole. Abali mu DP Block. Okay, but they are what? They are majorly wazoks, palokas, numbuskulls, idiots and dingo berries. Because ebintu ebaliko bintu bya just kuudisa abantu. Kudisa tibiriyo. They are figments of a fertile imagination. Tibiriyo. Era kyovola batoyinza kubisanga wantu ono okujjako wali banamawulire. Kwa baagala kukola message ku kintu ekitaliyo. Kudisa bantu. Mulimu abali mu honorable, oyina Mukaku, oyina Mabike, oyina Lubowa. Abantu bonna boyogedde. Nze tosobola kujja olwaleero mwami kungu. Nungamba nti omukulu ono bamuyita Kasoma tuvire gwe tuleta ya sobola ya tegera ya mugambe bebebe byonna nuwaite emyezi ebiri nojombulira nti ono tategera gwe naleta lulida nze tosobola kuzanya nange bwotyo ku nsonga ez'obukulembeze bw'eggwanga sisobola kuddamu kuwuliriza ntudde nabo enfunda nyingi nga bampita ne batunuulira ne nga nebano mbakolere ki bano bali ngo omuntu akasuka effumu mu nsiko naye ng'ekigendererwa ki kutegeera mpologoma wa weeri ate effumu lyokka lyolina n'olikasuka mbootegeere weeri kati aha bwe nafubutukayo kakati bw'omala otegeera nga liguddeyo kati okozesa eki obutoletole bwe babeera nabwo bwenkanankana n'obw'omuntu ayagala okupima obuwanvu bw'omugga naye ngaayagala kukozesa amagulu ga abiri okulaba bamuwanvu okulaba oba wawanvu kati kakati bw'otegeera kati w'okitegeera eyo sitwala oyinza ogituwa nga wasanze buwanvu oba ogenze kugamba eggwanga teryetaaga mu bantu bakubeera mu bintu bya kuzanyirira bano bali mu kuzanyikirira okugamba nti abantu be tutamanyi njagala okutegeeza toyinza kugenda oba kyalo ki ekirinaanyaawo oba kawempo bani n'ogendayo n'obabuuza Mukaku yaani ne bagamba bamumanyi kati aba abantu abalinanye kwedi kwota ya NUP nga Mukaku tebamumanyi gwe tosobola kungamba nti kati bwagamba nti avudde ku NUP etidde nnyo
Kati wakenti bevale tachagula nyi beva brain behind people power. They are the brains behind NUP nevidala. Mbwabwe ziiga tejizi tuza kumeza. Wanje? Mbwabwe yiga. Teja netulano kumeza. Teso wala kuingi. Lela ye ino kulagevema nyiyo kastaba ingi za cheya ize. Mbwa kastema loo kuyiga. Mwene mta niko kulia. Ati erebi yeri inde bebi manyi. Nagumba. So struggle ati bantu kudawo gamba. Dagenti baba ya baba abulide tugenze. Kakati enkola gane weddewo. Hotel ye jiraba je baita Serena. Mm. Echa mazima yaliko kama tafali. Na yaba aliba welezo omusenyu. Kati nga bata niko kukubulira mbo jangu nga. Ne baje ne bakaba. Fetwa twale to musenyu. Awo fetwa hale to musenyu. Kakati kati mbuba jeo batule. Kubanga. Bali bazimbe ekintu chebata ina kubera mubo. Chibata jamu. Baku maku musenyu na bricks. Na hii kati echiri ya usi musenyu na bricks. Mwagenda mude evi ntu evi dalevi kuu. Bo evi tatabasi obo zesa kubana bizanyizo. Migenda. Mugenda uo. Serena we yatuka. Gwe ya leta ngo musenyu. Na ya sikanga uribaro. Etecha alilevoyo. Aba nabo. Bono nye nyevi obufuzi vya Uganda. Olaba Uganda enu tuandi bade tusobulu kukola enchuka chuka. Bana chaba DP block. Bono abo ngabo bamenye. Na ye. Bangali ya wedo nakati mwami mka kulugundi oya teye simba anga woko ndi musajja mukatulichi njaka la luolibera na yomu buze obaya liye simbie woko kutiketi ya Democratic Party mbula muwe atenga fetuke noku yingira dipinga biba kulubamu tiketi eji siwa dipi hati zgue mubuze kubanga okubeero wa DP nzo kuva ina ingira DP miaka 2 mwene mabiga se simbiranga huko tikiti ndalo kuja kwa DP ya kubulira atero yali eje simbide nao yali agala ya nupo mu 2 mugumu ne batamuwa nupo chibina chipya unumusajja mukadde tosobola kungamba nti kuli musayi utayi kugwata ndisao njoso tasobola kugati nupo muli musayi kichisubuka akatandika Erabube bakuba sibamu matiketi bumi. Na ye mpulira mbu. Ye yali akulira akakika akazigaba. Mwenyini. Kati wateketwa kuba wensonga. Bache yali agaba bamu mmo. Biye ni nyini no muwa tebamu. Bamu Jacob Gabi atende batamuwa. Why? Bebabi ekolere bintu bya. Bano bagenze. Nuptegenda kusanawo. Bano bagenze. Okay, kakati ekyabaddewo. Kifanagana ne njovu. Ebulide mulusalu njagala otunulire nupu nge njovu ebulide mulusalu na yenge chikere chinyize nyonti echirinye ne chijisamba chitegede da mocho gevulunye singe chikere chisamba njovu nga chijivuna nanti echirinye chechaba deo njovu chinza nokubanga chijitwalira okujinyonyole nyo etegere nti bajisambi kati kati ye DP bloko kuva kunupu enjovu teina ke ya ulidemu wa denti uino jisomesa nti okusamba chechino basamba bwe bati era bakusambi